Saza cha dondo obukulembeze bw'oludda oluvuganya government mu parliament buliko enkyukakyuka ze bukoze mu bukulembeze bw'obukiiko obwa parliament obukulemberwa oludda oluvuganya government ne ba minister ku ludda oluvuganya government era waliwo abasuuliddwa mubasuuliddwa mwemuli omubaka wa Badegela ibi mu kibuga gulu ojala mapenduzi abadde nnyini ntebe w'akakiiko aka parliament akalondoola ensaasaanya y'ensimbi ez'omiwa omusolo mu gavumenti ez'ebitundu ng'omubaka wa Clark South Gilbert Olanya yalondeddwa abeere nnyini ntebe w'akakiiko kano omujja ojala mapenduzi akakiiko kano abadde akakubiriza n'omubaka owa Nakaseke South Luta Maguzi Semakula Mapinduzi omwaka gwa parliamenti oguyise okuvalo ya kwasibwa obuvunaanyizibwa obw'okukulembera akakiiko kano emirimu gibadde gyazingama era akakiiko mu mwaka omulamba tekabadde na alipoota yonna yaddemu bweti gyekanjudde eri parliamenti okuva mirimu egyali gyamukwasibwa naddala okwetegereza alipoota eza Ssaabalondoozi w'ebitabo bya gavumenti kuvulugwa eyeetobeka mu ntambuza y'emirimu mu gavumenti ez'ebitundu n'okubulankanya ensimbi ez'omuwi w'omusolo. Alex Ojala Mapinduzi ono kinajjukirwa nti ye obudde bw'obusinga ate yabumalira ku nteekateekezo okugoba omubaka owa munisipaali y'emityana Francis Zaake ku kifo ky'obwa kamishona wa paalamenti. Omubaka omukyalo wa disitulikiti ye Kalangala Helen Nakimuli alondeddwa nga minisita w'ebyobuvubi n'ennyanja ku ludda oluvuganya gavumenti ya kuno ngazze mu bigere by'omubaka wa Bale Tebandeke Charles. Omubaka wa Kalungu East Katabazi Francis Katongole alondeddwa nga minisita w'ensonga ez'obuvanjuba bwa Afrika ku ludda oluvuganya gavumenti ya Uganda. Musaza Kabula abalonzi mu kibiina ky'NRM mu ggombolola y'e Lwakajula mu disitulikiti y'Eryantonde bawakanyizza ebyalangiriddwa akakiiko k'NRM ak'ebyokulonda mu disitulikiti y'Eryantonde ku kifo ky'agenda okwesimbawo ku kifo ky'omukiise ku ggombolola eno nga bagamba nti omuwendo gw'obululu ogwalangiriddwa munene okusinga abalonzi be balina. Omusasi waffe Kanwaji Baziwane y'alina ebikira ku bino. Akulira akachiko akebi okulonda mchibina cha NRM mu disweli antonde ayimbisibwe federi mchilo echikeseza olwalero alangiride ebivudde mukulonda kwana kwatira NRM bendela kuchifocho mchise we gombola ili akajula kulichikula district olvanyuma loyari mchifochi no Alfred Mutebi okufa jebuvudde ko ayimbisibwe balangi gwalangiride Moses Aitijuka wono afunye obululu enkumi tanu mwatanu mukaga mukaga nadirwa Alfred ahandiho wono afunye obululu enkumi nya mulu nana mwana Moses Mugume ngunafunyo obululu enkumi nya mukaga mwasa tumukamu nga ye Moses nga kulino matega afunyo obululu enkumi bibiri mwabiri mubu na Moses Mugume awamune kulino matega bano bakanyiza ebyaka kiyo kebyokulonda bategezeza nti omuwendo gw'abalonzi abalonze gusinga ogwo guli mu ligesa ya NRM awamune yakakiiko kebyokulonda aka Electoral Commission kwa CBS Zekanwaji Baziwane Diantoni. Okukoma omusaza kya donda abasuubuzi b'embawo mu ndeeba mu kitundu ekyekazinga baguddemu entiisa musuubuzi munnaabwe eyakedde okukola bw'atondose n'afiira ku mulimu. Omusasi wa Sharif Lukenge yalina ebikira ku bino. Omugenzi ategerekeseko erinnya limu ly'abajibanja ng'ono atondose n'agwa ku ttaka ku ssaawa zibadde nga bbiri ez'enkya y'olunaku luno olwaleero era bakozi banne bagenze okulaba ng'avaamu omusaayi mungi era bagenze okumukwatako nga gwaweddemu dda. Abatuuze bano mu kitundu kino bavumiridde nnyo poliisi olw'okulwawo okuggyawo omulambo kubanga zigenze kuwera ssaawa ttaano ng'omulambo tegunnaggibwa mu kifo kino. Twogeddeko n'abakulembeze mu kitundu kino ne bagamba tegulire lino erya munnaabwe okufanga obulwadde bwafudde tebabumanyi ng'ate yakedde kukola kibakubye enkyukwe. Enkya ya leero tukeeredde mu kikanga bwa ekyamaanyi nnyo mutuuze munnaffe akedde aze ku mulimu bulungi nnyo nga mulamu bulungi era ng'emirimu gye gya bulijjo kubanga adde musituzi wa mbaawo naye atondose omulundi gumu n'agweri n'afa oba mutima gwe gwabise tetutegedde naye nga ekyewuunyisa omwami ono akedde najja nga mulamu bulungi ddala talinaako wamuluma wonna nti nno wano tukeeredde mu kikanga bw'ekyamaanyi ennyo nnyo so nsaasira bannandeeba n'okusingira ddala abantu abakolera mu mbaawo kitalo nnyo ekyamunnaffe oyo naye katusabe poliisi enoonyereze ekituufu ky'ekimuse
So wakati mukasera kano ketulimu akazibu akekonome enengeri je yatabuseemu oyinza okusanga nga wano kungulada alabika nga mulamu naye nga munda olw'embeera mukama nasalawo n'amuyita mu mbeera bwetyo kitalo nnyo kitalo ddala abantu mu kitundu kino kye bakoze ekyamaanyi kwe kukwata akaliiso ne bakabika ku mulambo gw'omugenzi bagamba nti kabalinde poliisi ne wenajja ku ssaawa 8 mulambo guno erina okugutwala gwekebejjibwe ku lwakinaana 8 akatonyeze 8 y'obujjajja lwasa mayinja nze munnabuddulu Kenge Sherifu wano mu ndeeba mu ggombolola y'e Lubaga mu Kampala. Musaza Mahogola omuduumizi wa poliisi Sembabule alayidde okufaafaagana n'abasirikale abeenyigira mu kubba n'okubuzaabuza ebizibiti ekiviiriddeko emisango egimu okufa. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. DPC ono Superintendent of Police Rogers Kapere agambye nti abaserikale baliwo okukuuma abantu n'ebyabwe mu ngeri ey'ekikugu ennyo nti naye ate abamu bwe bavaayo ne beenyigira mu kubba ebizibiti naddala ebyensimbi ekyo kikyamu nnyo era tagenda kukikkiriza kubanga kibaswaza ng'ekitongole ate nga basasulwa. Rogers Kapere asabye abantu obutasirika busirisi nga balaba waliwo ekitagenda bulungi bave babategeeze olwo abasirikale abo basobole okukangavvulwa. Rations nga DPC kinuma nnyo okulaba nti ate abamu ku basirikale baffe emirimu bagikola mu ngeri ya gadibanga lye nga balinga batasirwa musaala. Omusirikale okutandika okujja enguzi mu bantu oba okufuna ekizibiti ng'ekyo nga kya ssente babadde bakubye ssente omubbi mumukutte ne mumusanga n'ekizibiti ekya ssente ate omusirikale n'ayagala ssente ezo azibbazi kozesa ebibye nga yandibadde akuuma obulungi ng'ekizibiti kisobole okulumiriza omubbi oli akwatiddwa omusango gusobole okumuka mu vi atwalibwe mu prison ate onusanga wa polisi yenyine yagala okubuzaabuza ekizibiti ekyo ate mu ngeri y'emu n'omusanga abaaguse embeera bwetyo ngenda kugirwanyisa era nga kwataganira wamu nammwe kuba kati mu abantu ba bulijjo mba temutuwadde ku mawulire ne mutuwa information nti omusirikale wo bwati ne bwati yeeyisa bubi mu ngeri bweti ne bweti senga bagamba bati tusobola kukimanya muba mulina okuwa information yeeyo. Nze Jimmy Ssekabiito ku CBS wano e Sembabule. Musaza Buddu abakulembeze mu district y'e Bukomansimbi bawabudde abazadde mu kitundu ekyo bakomye ekyo okuteesa ne basevuddivuto ababeera basobeza ku mabujje kubanga kino kitaataganya okunoonyereza ku misango gino ne kirinyira n'eddembe ly'omwana ery'okufuna obwenkanya. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi. Bakulembeddwamu mbaka wa Bukomansimbi North mu Parliament Dr. Nduwalana Christine Nandagire mu lukiiko oluteekateeka olusisira lw'ebyobulamu oluliyo ku Sande ya sabiti eno ombaka Ndiwalana ategezeza ababadde mu lukiiko nti afuna okwemulugunya kungi okuva mu bantu ab'enjawulo nga bagamba nti abazadde abamu baweebwa ensimbi okuva mu abo abantu ababeera basobeza ku baana baabwe olw'emisango ne gikomaawo. Omubaka oyo kati asabye poliisi obutawuliriza ludda lwabo ababeera bazizza emisango wamu n'olw'abazadde wabula poliisi ekole okunoonyereza kwayo emisango egyo esobole okutuuka mu kkooti abaana bafune obwenkanya. Ekitongole kya Joint Medical Stores, eddwaliro lya gavumenti erya Butenga Health Center 4, eddwaliro lya Mengo wamu n'ebitongole ebirala bye bireeteddwa omubaka Dr. Nduwalana Christine okujjanjaba bannabukomansimbi ku Sande eno ku bwereere ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Busiro abakulira ebyenjigiriza mu district ye Wakiso bali mu kutya olw'obutaba na bizimbe mu masomero ga government omutuuzi w'abayizi ate ng'omuwendo gw'abayizi gweyongera buli lukya mu masomero gano okuva lwe baava ku muggalo gwa Lumiima Mawuggwe. Omusasi wa Fesalo ngo Kauma Masembe ali Wakiso. Byonna byava ku muggalo ogw'emyaka ebiri ogwaleetebwa ekirwadde kya COVID-19 olw'embeera embi abazadde gye bali bayiseemu bali bafunye ensimbi okukeewa mu nsawo nga buli omu takyesobola olwo abaana bonna abasinga ne babatwala mu masomo ga gavumenti gye baali balina okuba nga tebasasulira fiizi. Okusinziira ku amyuka akulira ebyenjigiriza mu disitulikiti ye Wakiso Nakabuko Janati Sali, embeera eno yabagisanze mu kunoonyereza kubakavaamu babadde ayogera eri bannamawulire. Nakabugo Janati Sali ategeezezza nti ng'oggyeeko ebizimbe ebitono ate ekigambo ky'obuyi obukyamirwamu kyo kisusse. Okusinziira mu kunoonyereza kwe tukoze tukizudde nti omuwendo gw'abayizi gweyongeredde ddala era twebaza abazadde
abafubye okutwala abaana mu masomero okusoma wadenga abamu bakyasigalidde era amasomero ga gavumenti oba agayambibwako gavumenti gajjuza abayizi nti saawa eno omusomesa tayina nabwekyusizo ng'awandiika ku lubaawo abayizi bo nga bo entebe batuula beenyigiriza ate ekyo kya bulabe kubanga kiba kitawaanya abayizi mu ngeri y'okuyiga n'embeera z'okuba nti beeyagalira ku ssomero ate kaabuyonjo n'ebyobuyonjo byonna nabyo bitawaanye ne zibanga zinafuye mu bisenge zijjudda ezimu zijjudde endala ziguddemu naye ate abayizi nga bwe bali ku ssomero beetaaga okuyambibwa abakulira amasomero ag'enjawulo aga gavumenti bazze balajanira disitulikiti ebataase olw'obungi bw'abayizi bwe balimu kulwakyabasaaka mu masembe wano ewakiso okuddayo mu ssaza Buddu abakulembeze mu disitulikiti y'e Kalungu bennyamivu olw'ekyuma ekya kasooli gavumenti kyeyawa abatuuze Kabale Bugonzi mu ggombolola y'e Bukulula okusobola okweggya mu bwavu ekyafedda nga kaakano kifuuse kya bulabe eri ekitundu omusasi waffe Nsubuga Muzafalu yalina ebikirawo. Ekyuma kya kasooli kino ekya kayipu gavumenti yakiwa abatuuze Kabale Bugonzi mu mwaka gwa 2012 kibayambeko okukuba obuwunga abatuuze bano bafune emmere ey'okulya n'okutunda bafunemu ensimbi wabula mu kiseera kino pulojekiti eno yafadda abatuuze mu kitundu kino tebakyagiganyulwamu mota bazibba mudda transform yatwekebwa ku kyuma kino bagibba mudda ebyuma byamu era mu kiseera kino ekyuma kino ekirina okugasa abatuuze mu kitundu kino eky'e Kabale Bugonzi kiri mu kote wali bukumi bukiriko sentebe wa district ya Kalungu Nyombi Mukibi Kamadi agamba kikwase nnaku government okuteekawo project ezijja abantu mu bwavu kyokola obulaga javuneze ononeka ekiviirako sente z'omuwiwo omusolo okufatto game sente bono Kamadi agamba project nyingi ya Kalungu government ze yateekawo okujja abantu mu mbeere embi zononese olw'obutalabirirwa obuzibu sente bono abutadde ku government okukola enteekateeka zino mu district kyokka abakulembeze ba district ne batazi batekamu ya kusaba government nti webe koze projects ne berenga mu bitundu eberenga abakulembeze aba mu kitundu nge bawa amaanyi ebawa n'obusobozi obuberanga buzirondoola singa zikoleddwa obanga ziwedde zokka n'engeri gye zikolamu n'engeri gye ziganyulamu abantu ng'endala tezinnabeera kubeera nga zikolebwa kubanga bw'osisinkana project ng'eyo sente zaagendamu zaali nnyingi naye kati olwo teyina kyegasa abantu ate ekomekkereza efuuse ya bulabe nti kati bw'otunuulira ekiyumba ng'ekyo ekyazimbibwawo n'ensikeri waate abamenyi b'amateeka basobola okukikozesa okubeera ng'ate batuusa obuzibu ku bantu baffe abali mu kitundu naye ffe ng'abakulembeze tugenda kugezaako okubeera nga tulondoola pulojekiti eyo tulabe ekyekyagaane kubeera ng'ekyuma ekyo nga kikola ku lwa CBS rediyo y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Okuddayo mu ssaza Mawogola abantu ba Kabaka mu ggombolola ya Musale lw'ebitakuli mu ssaza Mawogola bakedde kweyiwa ku ddaamu eye Ntete eyasimibwa Ssekabaka Muteesa II mu 1905 nga bagenzeyo okukola bulungi bwa nsi. Omwami wa Kabaka w'essaza Mawogola Muteesa Ssaalongo Muhammad Sserwadda nga naye yeetabye mu bulungi bwa nsi ono akubirizza bannamawogola bonna bettanire ennyo enkola eno ey'abajjajjaffe kubanga Obuganda kwe bwazimbirwa. Muteesa asabye abakulembeze mu biti byabwe eby'enjawulo baffe ku bantu nga babatuusaako ebyetaago n'okubakubiriza okubeera abanjulukufu mu buli kye bakola. Tuzze okwerula ddaamu eno mu nteekateeka ya bulungi bwa nsi era nga yenteekateeka y'Obwakabaka. Emirimu gyonna girina okukolebwa awali obwetaavu naye mu kaseera kano bulungi bwa nsi tumutaddeko essira butya abantu bano lwebagenda okunyweza enkola y'abajjajjaffe. Ddaamu eno yasimibwa abantu aba bulijjo nga biragiro bya Ssekabaka Muteesa n'abantu abo baali bajumbize era nga balina obulimi eri abaana baabwe n'abazzukulu. Mu kaseera kano tugenze okutuuka wano Mawogola nga waliyo ekyeya kinene era nga batula bigwanga lyonna naye ng'abantu baffe bali mu kutya bali mu mbeera etali kwekyo byetuusaako. Kaseera kano ab'emikono bayinza obutatuusa ku ntikko mulimu guno naye nga tubalinamu essuubi ddene. Kyenkubiriza mu ggombolola eno nti twongere okubeera abajumbize. Omwami wa Kabaka ow'eggombolola Musale lw'ebitakuliwire Kagga Kasujja ne nnyini ntebe w'eggombolola ye Nakasenya omusangibwa ddaamu eno Betty Twine bagambye nti ddaamu eno mu kyeya kino eyambye abantu n'ebisolo mu ggombolola okuli Nakasenya Katwine lw'ebitakuli ne beeyama nti omulimu guno ogwakolebwa bajjajjaabwe bakugulongoosa okuggyayo ekitiibwa kya Buganda.
Edamu ino mubiafa yobwaka baka bwa Buganda zasi mwanga ziwerako mugombola musale muni mu ebyana milira bino biri bibidi chechino echili entete wetuli aine chilala chili vunza mumuluka saba durugusuru era nacho chili mugombolo leno musale ebyana milira bino bituyamba nnyo ebisede ebisinga na ddala ngawalu obwetaavu musana ngaguzza abantu bacha inawe badda ente zinywa kugana amazi abatuze basena kugano amazi agali mubiana milira bino metiyo wakati tuli basanyufu nyo olwokulaba nti obwakabaka bwa Buganda busitukiddemu nga tuyina mutesa waffe wano kuddamu musale owaba omuluka abatongole nga ffenna tukunganye ne bakansulas we bali wano tukunganye okwerula eddamu eno eyamba kumpi guleta lwebitaku guleta lwebitaku likati wenjogerere limu amagombolola asatu naye eddamu eno yetweyimirira bulijjo Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja